government ya Uganda elimu kunegotiatinga okufuna lumbuye confusion endale eruwo yeyo kubera ndi government ya Uganda okuapprehendinga illegally abducting lumbuye bakozesa abantu beba mu bawabunu information nga abantu bayinza kumuleetanga mulamu kubanga naye ababa abakola ababa compromisinga kakati minister nabo bakut government naye caught in a loophole whereby government ya promises abantu ekintu nekitatuukirira kati credibility ya government whereby nze nabadde nkisuubira nti tali ku flight yeyo kubanga application ya Turkey iyo kujoininga EU tebasobola kujononera ku muntu nga lumbu y'omutono nkibaddire mu kitegere kijja kulaba okusinkinga mitwe gy'abantu abasinga okukitegeera nenga kyangu kyakutegeera bw'okiteekako obwongo either lumbu ye mufu which most likely I think lumbu ye could be dead mawulire si malungi gakugamba bantu ne we have to put every options on the table buli option yo neino kubera ku table kubanga minister bwavayo na yatuvayo na kamati ya alikutakishia wezi gena tuka kusamwe na takishia wezi ya zene tuka ni tutwaji trackinze paka antebe ne Rwanda twabadde ntu abadde ne bantu abantu abamu abadde batuwa information ninga ku flight tekuli bwalumbi yabadde taliko ne abantu balinda Air Rwanda ngabaloze bayinzo okuloza nti baba amuchusiza te yabadde ko Emirates chintu chechimu Emirates chichi Emirates chintu chechimu kakati tudayo ku drawing table ne twaniko ku adinga dots zino let us look at why the government needs lumbuye yenga lumbuye without information government tinachimwagaza ichunjaka lochimanyi boba mafia beetaga kubabuulira ba mafia banabwa babadde balinkinga information jojo chibetaga kulumbuye neyate asoka kulumbuye yafuna echo either be batumye okumukwata bali part of that ring ngabaina banabwe ne babagamba ti omusajja tumufunye nti no don't bring him alive mumutte chovola bano tuino kutekera Turkish authorities kuninga ndi tuino kudemandinga for lumbuye either dead or alive tuino kudemandinga lumbuye abelenga sobola okufuna kibaita access to a lawyer kubanga mateka gensi ga mukiriza nibo bera Uganda nga bakutte bakusibye police ya Uganda ekuwedda chikez edda chikatano okutegeza abantu bonti banange ndi wano okusobola okufuna kibaita legal representation tibanange ndi wano umma mwagala okunsanga mu nsange wano kitegeekeka bulungi ya bino bena bebatadde byabadde byakuwuddisa era tebakulimba omuntu yenna kubaba propagandist batadde batansedde okkiruka nti bamuleese nga muwongovuvu nnyo ne bafulumya n'ebifaananyi ebirala ebyo bifaananyi balimba si byalumbuye what they have done they have doctored the picture ne bakireeta ne bakiteeka nti mukirabe ne bw'ogoberera lumbuye tena bakulabikako mu kkooti yonna bakugambe tulunaku lwayi bagenda kumukwasa polisi taliyo Uganda taliyo e Uganda taliyo era tulina okudemandinga hashtag dakunge egamba we demand the Turkish authorities dead or alive we need to see lumbuye we need to see lumbuye dead or alive na tudemandinga Turkish authorities embassies zetu lode musize tulimu kuba twatambula twasasana remember echo kwa budaktinga obo echo kidnapinga gundi echo kidnapinga lumbuye boba abadde baloza it is going to be something small where babajja kuchitula ku bantu baba suppressing abantu abantu bajja kusobola it will not become big news but what has happened it has become so big ne Museveni nchinchi mulabisizamu kubanga international community is now looking closely at this man at this man saying oh hold on a minute why would Uganda have an interest and go to a foreign land and abduct ne take yenyine nabo banyine ba Turkish authorities nabo bali ku pressure kubanga oluwa abantu ababa soka okutuka kulumbuye nabo bali ku pressure nga government kubanga government si yakola ekintu ekyo government ya Turkey oba immigration ti yakola ko kintu ekyo wabula ba mafia betake nga bakozesebwa ma mafia be Uganda bakwata lumbuye nga bakozesa ba mafia betake kakati obuzibu obuliwo either
ngabo manya bi Uganda basajja bi Uganda tibakukoze selibagalo kusasa bo baloza nti abatake balinga badna Uganda babaga amusoke mtu wereze tubaweleze sente aba mafia ne bagamba nedda sibo walio theories za mirundi mingi nefe chetu ino okulemerako era chetu lemerako chetu saba we want to see Rumbuye either dead or alive era twagala nokubuza ba legislators ba MP abamu muba manya manya gabwe abajja kuno batugamba ati baamukute overstay twagala kubabuza how did you know how did you get this information were you part of this packaging were you part of this kidnap twagala kubabuza twagala okubabuza twagala okubuza bali ba MP abafulumya amawulire ababadde ba pedoling ekintu kino nga batugamba simanyize goon olulimi uliyo bakoza nti omuyaye yakwatiwa lwa overstay we want to ask you mutuwe information jimwaji jamu jipresenti nye mubante nti the Turkish immigration yaba wandikira ni alati nga Uganda we have an illegal immigrant in our country something is very fishy some of these people could be the ones being leaking information nga bali mu panic mode nga tebagala to be tebagala kumanyikirwa ba politician bazibu ba politician bazibu abantu bano twagala tumanye bategeera batya nchiddemu nchiddemu twagala omuntu oyinza okumweso okanga ina chi yakozenga mwina nga mubadde part of the ring ngo omuntu oyo omuntu oyo singa jana yogera nti gwo badde omwe chintu echo nga chinzo kule tulobuzibo bunene nga afazali omuntu oyo ayinokuva katwagala tumanye namu abantu gamba mbu he was caught because of overstay department is responsible for that monsieur na ne Uganda ngabola bantu Uganda bakwata police ya Uganda LD tuinza kukwatia overstay immigration ya Uganda ye inokukwata police leo bekutte kutwalira immigration kati twagala namu mtu wulire mwe mwabijjawa mwagala mtu wulire mwe mwabijjawa era omwama baso okufuna information ekitegeza nirumbuye mumanyi wali era namwe mwaka tubuli kubanga omusajja ono ayinza okuba agenda ku compromising positions zammwe nga mwe muwadde mu information mugamba fazali okumutuusa nga mulamu tumutuusa bamutuusa nga mufu we mumukwata mumutte kati tuwudise kubanga government ya Uganda yabajiga babadde bajikola ebintu bine banga lyonna omuntu ajana wa government propose nabagamba ngenda kusima ebidiba nata bisima ebidiba abanku bire simu temukuba masimu temukuba masimu mule bandira ivate munkubira masimu temunkubira masimu government ya Uganda yabantu abebafu yabamuzi babadde bajikudisa omuntu najja na gamba government nti agenda basimira ebidiba nata sima bidiba sente nazi twalange ebidiba tebiliwo goloza tiba mafia tabasobola kola chintu chechimu nebagamba government to omuntu tumulina mtu weleze sente sente nebazi twala no mtu nebamutta kubanga ba mafia ngabali part of the same process goloza techisoboka oloza techisoboka government ya Uganda omuntu avayo mu covid ya vayo abana ba family ababa samu kutesa ne baba wa sentence yo naye manya bagule oxygen ne baziba wa mukash close it up. I'm coming. Close the door. Yeah? Neba ziba wa mukash. Close the door. Neba ziba wa mukash. Bama lo ziba wa mukash. Nga oxygen itali uwo. Abantu neba femuragunga oxygen. Bama mbuza itali uwo. Goroza the same mafias cannot do the same thing. Sente neba zituwala. No muntu neba muta. Kubanga beba. The same people who have been leaking information. Nabagamba waruo document. Yali very classified. Tuzenga tujo ugenako. Bajita the Python berry. Buli chintu chona chona chone cha zenga cha peninga. About noop. No kuataba noop. No kubasiba. Bionabi yalimu document yeyo. Bionabi yalimu document. It was a classified document. Ntingegulu nabagami. Tiba Rumbuye banji nyo. Rumbuye neba mkwata neba mutwala. Barumbuye banji. Naba ntuba chalikinga information. Abantu basigalanga abantu. Waluna abantu nga bali mu system omubanji nyonga system baji etamwa da
baba de very frustrated bara bakaria aziza wete zikula ninga bara ba waluo gap iri wabantu basolo fulumia information e chintu chile chivundu okuchongera ku check exposing era nga tujja kuongera ku check exposing tujja kuchongera ku check exposing government yabade yebalamwe bintu binji nyo mu chintu kino era government omuntu temulina teba kulimba era government mwaswa denyo go government muva mutende mufulumya maulire minister badat wa updates ngo yinzo okuluza ntiche chisingo obukulu maulire galumbu yige gasingo obukulu Uganda maulire manene ne ya maulire ago gali mumba mafia banji nyobo ba mafia baba de bakuba de exposing ba mafia banabo eranga baba exposing te basobola kukiriza lumbu ye kutuka Kampalanga mulamo te basobola kukiriza era naba bafulumya amawulire bali part of that ring ntibamu kwata for overstay you are people of interest mwategera mutya amawulire mwagajjawa mugatetira abantu ntibaga gazette nga batu wandikire balu eri official yino neyo muntu mwatugambia jate yaze mwatu wandikire mutu gamba abantu bonna bakedde balinda headline kulaba rumbu yikuva kunyunyi tiyaze. This was an illegal abduction. It was an illegal kidnap done on foreign soil used by Turkish mafias. Even the government of Turkey is now rolling heads because Turkey tutunemwe bitu bibi tuanalizinge chitu chino bulungi nyo. Turkey in application to Europe. E ina mateka ke ino kukubira. Turkey e ina kashogi tavanga wo.